Abakulembeze ba boda boda wamu ne bebatwala okuva mu magombolola 5 agakola Kampala wamu ne Wakiso bakedde kweyiwa ku kisaawe kya Kira Road okwaniriza Ssaabaminisita Robinah Nabbanja eyasazeewo okubasisinkana okwekenneenya enteekateeka y'okubawandiisa egenda mu maaso. Nabbanja enaatuukiddeyo ku pikipiki wakati mu kuwaga okuva mu bagoba ba boda boda ababadde bamuwerekera olw'essanyu ne litta abalabi. Ona yaniriziddwa ba minisita be okuli Jeno Katumba Wamala, minisita wa Kampala, Hajati Minsa Kabanda, minisita Omubezi Kyofa Togabye, wamu n'ababaka ba pulezidenti. Abakulembeddemu enteekateeka y'okusomesa ba boda boda okuli Beka Mubiru balambululidde Ssaabaminisita ku bawe batuuse mu nteekateeka eno era bw'atyo n'asiima babayambyeko. Ono asabye Ssaabaminisita okubayambako mu nteekateeka ey'okufuna pamiti eri abo ababanguddwa okwewala okutaataaganyizibwa. Mu kwogerako eri abagoba ba boda boda, Ssaabaminisita Nabbanja abagumizza nga gavumenti bw'eri emabega w'enteekateeka eno okulaba nga bamalawo embeera ey'obunkenke mu mulimu gwabwe okuli obubenje n'obumenyi bw'amateeka obususe. Nsooka okuvuga epikipiki ewaffe kakumiro. Nze okuvuga pikipiki nagivuga 1992. Nali nvuga ate si buno obwammwe buno obutonotono buno. Navuganga DT. Ebiseera ebyo nali nga nvuga pikipiki ne ngenda e Mubende. Nze waliwo bye neewunya ninga kakati atundu ate labuunu. Nabo nno batwewunya mwana wattu. Kubanga babifunamu eby'obuvuyo. Waliwo abafunira mu buvuyo. Kakati ye buli kaseera buli lwala ba program ne bwe bange egasa abantu bonna. Ayagala agiteeke mu akavuyo afunemu politically. So tusaba abakulembeze bonna bawagire ekintu kino kubanga kya bulungi bwa muntu yenna. Tukendeza accident, tukendeza abatemu mu Kampala. Uru ayogedde ku bantu kasanvu nti bangi nnyo mu kibuga. Batono, nti batono nnyo. Naye mbadde nsaba mukkirize. Ssaabaminisita asekeredde bannabyabufuzi abatali mabega wa nteekateeka eno nti bano bali ku byabwe kubanga bo beetegefu okugitwala mu maaso n'abasaba okujjumbira okwewandiisa awabudde abagoba ba boda boda okukomya okwejalabya n'okwewala ebiragalalagala okusobola okwekulaakulanya. Yes, ate namwe aba security abaana bano balipootinga ebintu bingi mubataddemu akaseke ne muba kakati nabwe batunaba tubali gestalize naka akaseke ke mwawateekamu nako kajja kuzibikira abapolisi babalopye mirundi mingi naye kibite muleta evidence naye kakati wano evidence eberabika tulifena omusajja naawerera abaana nga abawerera ku boda boda yo abataddemu akutaddemu akaseke alinga ekiku ekiku mukimanyi kikulinda luweba kade kikutega ekikuu nekikunyunya omusaayi. So abo nabo tujja kubanga tusobola okubalaba be baba training naye nabo ako kaki kanyeebwa katego tujja kubategeera nti ababbi ababadde mu poliisi. Minisita w'ebyentambula Jeno Katumba Wamala asonze ku bigendererwa ebyenteekateeka eno era bw'atyo n'asaba abantu okugiggyamu ebyobufuzi okusobola okutambula. Ensonga eri emabega wa bino byonna bye mulaba sibya kugamba nti bagoba ku mirimu oba twagala tutereeza omulimu. Nze aba boda mukimanyi sibalinaako nnyo buzibu. Eyamponya yali wa boda. Kakati oyo aba muntu mulungi naye ate eyankuba yali kuki? Kati oyo yali muki? Mubi. Kakati aba ababi be twagala okukola ki? Okuggyamu abalungi bakole ki? Basigalemu nga bakola. Kyekigenderwa mu nsonga eno. Omulimu ndabye wano omusajja se mama prime minister omwami aze wano. Abadde mu boda aweredde abaana bataano e Makerere. Bwe twagala n'abalala nammwe mutambule bwe mutyo. Nti omulimu guno osobola okugukolamu n'okola ki?
n'okuganyulwamu ne famire yo neguganyulwamu ne guba mulimu okusinzira nga bw'ogukola. Ayirinnya ebbi eba bodaboda lye balina nze nali simanyi nti mulimu n'abakyala. Naye kati olaba n'abakyala baba n'omulimu bagwenyigiddemu. Kati tulina okutereeza omulimu guno. Tulina okutereeza omulimu guno. Abaguletamu ebyobufuzi basooke babizze bali. Fetereeza omulimu gwaffe. Ono ayanjudde kaweefube ateereddwawo ministry okukendeeza ku bisale bya pamiti okulaba ng'abagoba ba bodaboda bonna basobola okuzeefunira. Emyaka etaano eve ku 2025 egende ku 12.5. Nga tulowooza nti ezo sente aba bodaboda bajja kukola ki? Bajja zisobola. Kubanga nazo sente ezo tezijja na mu ministry. Sente ezo musolo gwaki? Gwa government. Minister wa Kampala Hajati Minsa Kabanda agumiza aba bodaboda ng'enteekateeka eno bw'etagendereddwamu kubagoba mu kibuga wabula kutereeza mulimu gwabwe. Tanye mirundi mingi mu kubasinkana tubaga nti guno tugufuule nga mulimu. Bwe tumala okugufuula nga mulimu ate twekolemu ekirala. Tetujja kuvuga bodaboda myaka gyonna paka. Era bwe tulibala tubagamba twekolemu saako ate zigendo tukulaakulanya. Minisita Kyofa Togabye ayanjulidde Ssaabaminisita alipoota wamu ne kaadi eziweebwa abo bonna ababanguddwa okubawula ku balala bw'atyo n'ajjukiza abatanneewandiisa nti ebbanga eryabaweebwa linaatera okuggwako. Ate nga lumu tukomewo oba wano bawaali baasiimye mwanjulire nti bino bye bivuddemu. Ebinaaba bivudde mu kulonda bijja kuba byebyo ebyenkomeredde. Kati labula munno tozanyisa. Omukama abankuumire. Abaduumizi ba poliisi okuli Rogers Nsereko ne Steven Tanui basiimye abagoba ba bodaboda olw'okukuuma obutebenkevu mu Kampala era ne beeyama okutambulira awamu nabo. We are going to work with you as you continue with the government programs. And all of you must train. Even those who are not there now, let them come and train. Mumu jokwa nisanyu kufesi. Olide. Kuanga, tawali chintu government chetekawo mububi. Echitekawo uroburu unji. Obokutereza emirimu gyaffe. Wano RCC wa Kampala Amina Lukanga wa sinzidde n'alabula bannakigwanyizi abeesomye okucupula kaadi ezigabibwa era bw'atyo n'asaba abasigadde okuyigira mu nteekateeka eno. Akonkogera mpola kubakaffe singa b'ebyokwerinda tokola ensobi n'ofojinga ekipapula kyonna kikwatagana ku programu eno ogenda kuba suspect omutujju. Abamu ku bagoba ba bodaboda abeetabye mu nsisinkano eno balaze essanyu olw'essuubi Ssaabaminisita ly'abawadde ne bakunga ne bannaabwe okwanguwa okujjumbira enkola eno. Nze ndi musanyufu okutandika n'olwaleero bodaboda emaze okutereera era sisuubira nti egenda kuddamu entalo zonna. Naye ate ewandiisi tabwe beekugidde. Ndiko tusaba enteekateeka eno ngoba nga beeyamye okugitereeza bagiguse. Esobola okutambula mu kubaana ffe. Omulangira Junju Moses yakusakidde eggulire lino ku Rakei TV amalindirire.